Bali wa Serengeti Kilomuni President. Manyi emikisa oba buli kimu zaali nti naye waali ategeere nti byakola eggwanga likola ki lisiima ekirala anti omuntu wabulijo bw'aba avuddeyo n'akukwatakwati alina kyakola ki kyakulabyemu ni fact ekyo kye tukumwetaagamu tetusuubire nti bw'anaaba aze mu butebe bannayuganda ekitula bakube nti waliyo byetwagaza uganda okukola ki okubeeramu naye kira mukama ayongere obuwangaazi eri kyakola nyinti kyogooba kireme kuyitamu sitaani n'abaana abaagala okubuzaabuza babireme okubuzaabuza akuze ku mabali okusete n'ebirala atisomunne bannayuganda bakuwambe beyagalire ki yakukola kuwano okuserengeti nga basite ya pulezidenti bakola bintu twagala kukuzaamu amaanyi ategeere nti abantu babulijo bakyaliwa ki bakyaliwamu naye n'okola ki baitewe wali abakyalowooza nti NUP bikyaliwo byaki yapanya paani okole ofune ekyokola ki kyoyagala bw'oba oli mu siteewumbaale nga toze wano tosobola kutuuka kikoze ki ne bw'oba oli mukwano gwa kyakulanyi era abamu wali abakubira SDC wali asobola kubira kyakulanyi naye babagamba musooke mukubire ki chairman chairman yakokwanyiga ekikulu y'oba mu kikulu kyaki era abamu ate bakomawo gyendi nelyoka nkola kirisi ne bafuna kyebakola ekyo kyebaagala so mwandinje egundigasulo mu kyapa kyekyeyo n'ekirala nja kusaba baganda bange bonna abali abe okwagala tiketi za NUP tetuli mutalo tetuli mukyawagala jagadi tujje tutambulenga ttiimu tukuyegere ekibiina tukuyege obuwaguzi bwaffe nti omuntu yena wa NUP bwali ekikwawula ku bibiina ebirala nti ffe tweraba maama tulinga abasiraamu banga abayudaaya banga abalokola obaniriinda eddala buli diini ebeera n'akabonero kokola ki obeera n'ekyambalo kyabeeki nobeera n'akakoofiira nobeera nyambula butegeera nti waki ate ewaffe tukyalina entalo ezo entalo ezo zaagala kusibibwamu ne mwami Museveni ekibiina kye n'abantu be okwonoona embeera eyo naye tukyalimu era nja kusaba eggwanga n'abakulembeze baffe bonna abali eyo nti tutambulira abo wadde wali abaagala tweyingizaamu okutuusa batujje kulama naye awo genda mu lwali osange eddagala abaana bafumu east africa yabafumu bokka bebakyasomera wansi w'emiti yona baadeko negundi eidi wakalimasa naye nemugamba mwana wafumugwawa kuba twagala kutandika kati okukola kakuyege waki naye nga mutyekwekakweke nga mugenda mutubeye secretariat nga wano kuramu tetubalabu tugenda abakiriziramu era emesejege genda emwami kalimu netimu ye lwomwenga muli ba NUP temulaga ebisekujatiyuka mudde kuki temujja kusanga akaseera akazibu ng'ojja wano oyogere ngaabaana bakola ki manyi bafukiso gyabo baagala mutimiti babalemera kuki kunsonga ate ekira bawuliriza balinga ekuyege kyobagamba kyebaada wansi okukola ki so omwami kalimu n'abalala bakyali eyo nga mukyali okumwoyo mujje ku ofisi tutegeere nti muli baffe tukole emirimu gyaki gya NUP oyagala toyagala fuwano tuli bamaanyi ngaemonzo enyumberi yamaanyi era yenaalibaliye bagenda kwatiketi naye ngaakabaa nga temaka abamudiira mwawulire kubalokinza ekibinya eziki plu ekyamuwozi mumanyi kyekitagekinga mwami Museveni ne muwozi baagala kukola Museveni bw'aba byakalu kampujira byomuka muwozi abeere kusenyi yaki ya opposition sente zivaeri zijjeyo batambuza ekintu nga ki atakimanyi kijje kunze nti kokekakokolyakakoze eki kyovaolaba nabaebibaada enaalemu abali mu paliamenti babadde kulokye nga kyebakukola ki bagamba kuba mp ebisatu ono bwate olaga ekimu ataano mwami Museveni n'atwala ebibiri ne baba ono abeera kuwoobundi ku lindi oba opposition tatawe n'abeera mu lulingi kati kyakulya babakoze eki so kati mwami kyakulanye ekyo kibasooka kibalo tegeere kikyo kyekikola ki kibali kubala so naye abali abawagira NUP abasajja sente bababuga enyingi nyo era bagenda azimaasa wansi tekigenda kubakwasa ensonyi akalukamula ki era ekizibu eky'amaanyi tyenaku sino oba kaŋŋambe nti munaku nga biri emabega nafunyeko nga bankubira ensimu naye ensimu gye bankubidde nga bagamba atino bamanyi amaanyi gange ekemaani waenda sodigrionikaye negasabi
eranga bansubiza nti saawa yonna oba njagalaba saagala bagenda kunkimawingi ekintu kino ndikwagaatugeona banamawulire mubere nga tutambuza ekintu ekyo saawa yonna bantwala naye ate bantwala mujja kwekuza kwe museveni naye abali kunsuubiza nti nzije bampa emotoka naba banaye emotoka mulakuzi naye gyopande ezitenyumira kale kyokulaba nkubiriza The woman mobilizer Mbale City. Ni wanuko wala wala mwenda bakazi mwenda. Inti. Bate yafe. Tetulina bakazi. Era ulija mna watutamble yoyo. Na mula baba wala mulimu wa mubabili. Rashide mwebu zako chitwecho. Tukula mwa bakazi ama wala tetulimu. Mujie bako wala mwenda. Na fetuitua kala nye mwimunati. President Aisa tugenza kuchitebe nafe ne tutambulanga we ladies ne tugenda ne tuyimirira ne tukulira buli kimu kije tuli kye twagala yonna bakowola tuli wanize ne madamu Gladys ndoza bwe tuba tugenda eyo ndamula baba wana bali aba bakazi bali babiri kati mwenye abali eyo bakowola nje abamu bagamba fate eyo mulimu tear gas masasi But nothing, everything you ever gamba. But I'm a deep side in that this is a good side. But for all that, Yeah, man.